Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa ate ne bakukuleetera. Mami! Wangi King. King. Thank you. Yono Rose Form gobangambya agolola fa ab'emigongo egize gitayiwota. Ate kakati olwogunzijako. Ono si gugwo. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba bwe ku high density. Tukola bulungi emirimu. High density, high density. Mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwabakungu otegeera ne webakira ddala bulungi nange banpolo city firis fit sleep fit sleep mpuliriza mama guno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wamahani twalayo mufaliso gwoli wa fit sleep gwoli wa deluxe. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Roseform, home of high quality mattresses. Oyogera bikwatako. Kati kutambula tekwatako. CID oyogera bikwatako. Nange kwatako abazadde bo. Obe nsimu ate yani. Obayita okutambula ng'omuganda. Okay. Now. Oh, peace. Now what brought you? Lwaseza what? Mbadde nze kulaba ku musibe obasibira wano. Ate tuna masibe mungi. Kinene. Kinene. Kina kizina kabiri kanungi. Yoyo. Batusa. Kali gwe zitako etya? Bangambe. Bamuleetako eno. Zitako ki? Because Batusa yagamba teyina muntu yayo. Kati gwe zitako etya? Kati nze mumanyi. Gwe zitako etya? Talk the truth. Mama bamwana. Ate omwana atya? Mama bamwana. Omwana atya afaana? Olumanyi lwaki Batusa eriwa? Kati gwe lwaki zewa? Nze munnange nze kansooke neeyogereko. Manyi ffe gye tukola musango eno. Nze simanyi. Tetwagala muntu Batusa kweyitako etya. Anti kyova olaba nange nzize. Neetuukira wano ku poliisi. Munnange ntuuke noonye ofiisa gwe bandagiridde. Ambuulire. Kuba nange simanyi. That's your problem. Kati nze noonya ofiisa singa tesanzeewo nze. You have to just come to police. Police si teri muntu gano si maka yange. Okay, you've come looking for me. Yes, I am. Nze ndabako erinnya Ssentongo. What if Ssentongo si yakutte muntu nga yakutteko mulala? They come to police. Let me tell you this. You know civilians mean a problem. Si gwe officer in charge. Let me tell you this. Gwe eringa ategeera nnyo naye tetegeera. Ate mmwe abantu bambala mu giraasi eyo. Mwe kasita bambala galumide labanga gwe erina amagezi okusinga balala. Naye munnange ate tobiyingiza. Tobitwala ate ku level. Anti gwe bwe yambala galumindi liguzaako kugamba gwe mateeka ya poliisi ebuuka. Officer kavuddemu. Sorry. Now what's the problem? Kati mbadde neetaaga kulaba ku Batuusa. Batuusa? Omusibe. Naye nze temanyiiko gwe gweyitako. Ereese ki? Eno mmere ya gundi, mmere ya musibe. Ate mmere ya musibe egitereka nga bobo. Ng'oyinza We have to check it. Eyagala kutulosa musibe. Ate ndaba ogenda nengamba bannange. Otyane ffene. Atiino wano. Oyinza kuleetako wano muntu. Gusooke gulyeko. Gulyeko. Nze? Mbadde mmanyi gwagenda. Gulyeko. Side eno. Gweguzeeko waffene. Nagiguze. Lwaki erako katono gulye wano. Kankwate. Nze gamba gulye wano. This is police. Ate we ba police buli kimu kya buli. Order, order. You questioning me? Aha. Gwe wasomesako nze waliko Sierra Leone? Nedda. Gwe olowooza gwe wegulako pikipiki netambula nga mpewe mufuuwa nga mpewe egenda mu bwongo eringa gwe nze ntambulira mmotoka zange. Ate afaana otandise okwogera. We have to check the fene. Have you checked it now? Eri okay, sisobola kati olowooza muyinza okubeera okutwa nga ate nazze kulaba omuntu wange. Ntegedde gwe nti teriko problem. Bwe kubaako kintu kyonna ekikwatagana ne Batuusa. Sobola kukola nsobi. Okay. Yes, Wegerezimeko batuusa. Zina mugenyi. Whose phone is this? Take it there. Nereteko batuusa unanhale. Okay. Hala. Afande. Kakati gwe temuyinako ku dustbin wano. Dustbin. Senga wange akomyewo nera. Wai, wamundala sasa zisengawo. Nze okumasangawo wamu. Zigende. Anti yagenda okunywa. Owaya tambula zekola. Ziyangwa mangu mangu. Nze zirya ebyokola. Zirowooza nti ngenda kubeera awo. Nga zibeera kugwe yanguwa. Zigenda kubeera nga zikumamu. Kati wali mugana kikwena. Kwenagirese. Oba zimanyi nze zikole ki? Constable. Wacha. Zinga batuusa. Mwalowooza kujja kukola. Eyagala mwaka kuwamba musibe. Eyagala kuwamba musibe. Batemanyi nakunyonyodde dda. Sida. Tubadde zze okulaba. Zidde wano. Era wano ne twogera. Zidde wano. Gwe Constable. Yes, afande. Wezikambwala nnyo batuusa. Batuusa. Anti zineeragalirako. Muze senga wange yeze. Senga wange yeze nze zikuma senga wazo. Batuusa. Andi afande. Gweri atya? Ndi bulungi afande. Ziri bulungi? Iye. Senga gwe tena we baguyisa kusukubozoli. This is police. This is not your home. Afande. And your problem is answering. Afande, oba ziteekewo munda. Batuusa. Teekayo. Zizemula. Please. Wacha. Ziteekayo gwe. Batuusa. Wangi afande. Naye kati bw'oba ng'omugenyi musobola muyisa bwe muti. Kati ate ono omwana ye mwamuyisa mutya. Poliisi bakyalako. Poliisi bakyalako. Andi mugenyi batuusa. Oli bulungi. Eri bulungi etya? Esobola kubuuza batuusa decide. Anti kikyandeese. Ene nkwade buyinza kunyumya naye. Kati nsirise. Nze manyiko gwe. Kati nsirise. Gwe batuusa. Emanyiko eno. Iye. And you are smiling iye. Mumanyi. Anvuga ku kidigi. Ono anko wange gye nasooka okugenda okukola. Kati nenvaayo nendyoka ngenda eno ewa mama Mazinga. Ndi anko we. I'm not asking you please. Amanyi gwe zambadde galubindi zirina lugezigezi. Kati nanvuga mu ddigi. Mulese nasembera. Okay, kati gwe zirabeko batuusa. Olabiyeko naye. Batuusa ziddeyo. Tetunyumizaamu afande. Kamutemuwumizaako omukwano gwange. Kwate gambye akoyo. Ate kati gamba mukwano we. Ziddeyo. Senga yagamba abantu abakulu. Abantu abakulu mbayite anko, omukazi muyite anko. Very good. Ate kati anko yafu. Mwana yakuzibwa senga. Wesirikeko. Yakuzibwa senga we nze temanyiko senga we. Temanyi senga we. Mumanyi. Wasirabyeko masijja wange. Wasirabyeko. Tomumanyi anko bajja kusiba ku poliisi tebalimba. Zirimbako. Zirimbako. Anti senga tomumanyi. Zino. Gwe zirimbako. Zikuba. Anti namumunyumiza. Namunyumiza. Namunyonyola. And next time when coming to police, I'm telling you. Next time when coming to police, dress decently. Now no. Tambuza moyo. Mbadde mirimu. Mulembe. Mbadde mirimu ate mulembe. Anjo okay. Okay, gwe zinyumeko naye dakika 2. Anko. Ani yagambye. Don't ask her. Tugambye tunyumye. Gwe zinyumya kwa Ani yagambye mbuno bansiba munange bansiba. Mwana mbandi awo. Nga ngenda eri wansi ku faamu. Nensinkana omukadde. Omukadde nawe gwe. Nakulabako ng'olina omuwala bw'ati ne bw'ati. Omuwala osiba abatuusa. Bamusiba. Kunze bw'ati. Anti tulina eyo yonna ku faamu. Amawulire gatambudde ekyalo kyonna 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 ne gasaasaana. Ne bagamba bakusiba. Nze nkimanyi bakuwayo. Era kankulira faani. Ono omwana gw'olaba talina nsonga, talina ngeri yonna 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 gy'alina okuba nga yazoose. Omuntu gwe yakoze mulaba. Nga mulaba bwe nti atabbanga yadde ku sukaali oba kubba akajiiko. Sisobola kumanya ensonga lwaki bamusiba. Atatambula kakiro bamukwate kafyu. Anko olimba polisi tewandaba kuva muto. Yalabako engeri muto. Mu birooto si bya ddala nti namulabako n'amaaso gange. Batuusa itaka etya? Batuusa. Oba nkunyonyera entya biwangu. Gwe eyitezanga musango. Gwe eyitezanga musango. Eri lawyer. Anti amanyi. Amanyi. Bwe byakubasekeza eri lawyer. Emanyi, emanyi. Afande, kole bwe. Mukola nani? Gwe kola nani? Mbadde nsaba busabi. Omwana tomukambuwalira. Kale, gwe nizamako. Mbadde nina bye nkuleetedde. We shall give her. Abiri wali. Mumuwe nga sinavaawo, nina okugenda nga. Are you serious? Goloza very expensive in police eyinza kubako. Baleeta wano mmere mukoko ne tuba enjala emuluma. Afande kuva ku makya tonaba kulya kintu kyonna. Banna. Yes, afande. Teekaba. Sokoleki. Wama sokoleki. Wama sokoleki. Afande. Yes, afande. Nedda, nedda, ebintu. Nedda, sokoleki. Linda, linda. Anko ojja kunkuba soko. Sokoleki. Lindako wata. Lindako. Mukama wange. Tebamutwala. Bamuwe kugunda aliyeko banna. Zikwate. Tumuwe bubi. Tuula, tuula. Funa otuule. Wezigende zirire. Kyuka bannange anko. Ondeetedde ffene. Ate gwe nsuubira kuleeta ng'evuga pikipiki. Munnange nange kensobodde embeera togimanyi embeera eki. Anko omuntu ali mu kkomera bamuleetera ffene bamuleetera mmere gy'abeera talya kawunga. Eno oli ku musajja mwana. Eno furuutu. Ekibalo okirya ssaawa yonna tekiriiko budde munnange. Genda olye. Naye ngenda kudda, ngenda kulaba, ngenda kudda. Batuuse gende. Kiki abatuusa?